15 nasanga abaana ababbi baavula senga nanzaala senga babano nanzaala wezaalidde abaana bange wembakuliza senga nafuula omwana kati abaana abasukulu babbye ettaka balitwala waffe tugenda kubeerawa ennaku tugenda kibeeza waffe tuli banaku abasembayo ku nsi abaana myaka 15 abiri babbye ettaka balitwala Mukama Katonda tusaasire tuyambe mutuyambe bannamateeka mwenna mwine ebukojje wammwe obaana mwenna mwabbi wammwe ne naffe n'abakoba tuyambe n'abakoba tuyambe pulezidenti naawe olina ebukojje wo maama wange ffe waffe batuwa busammambiro buli omu yagabana ku miliyoni 5 natusiima kuba waali bukojja bano abaana baagala kubba ttaka lino lyonna babiri sakusa dwaki ne buni josefu baleesa gabbi bakozeseza woofiisi yabazobe ne batudde ettaka n'ababbi b'ettaka batulumbye gavumenti mutuyambe bagamba bamaama bakuzeza empiri buni ne saki bazze buzi kuba babasavinga egundi za kkooti bazze buzi tebagambyeko nti obaki olyezembo kamba wempapula tuzikutte kuba tuzikutte tumaze zikwata ate ne batandika kuba biki bibaati kulikani nani kuliko buni kuliko akasajja kampi okaita namboze n'ebisajja ebirala sibimanyi naye biri bigumulu kuba yali yayita komanda rafa n'ebisajja bigulumivu bivudde mu ofiisi ya Suzani ne bijja nga bitandise bikanyula bamaama bange bibawoggolera bagamba bamutumye ero sekiriza sebale bwatugamba okojja tebakola basa State House bayambibwako omukyala Suzani obwo emisango giri mu kkooti bawaaba omusango babasavinga naye baagaana okujja mu kkooti kati bakozesa bakifeesi n'abantu bonna abatamanyiddwa okugezaako okuwamba ettaka ly'abakyala bano era yeyawana bali abaana yabawa babbo yabawa mu luga poloti erimu ennyumba buli mwana yamuzimbirako luumu emwemu n'abawa ne ssente enkalu miliyoni 3 ng'abaana n'abagamba mbawadde entandikwa mugende mutandike mukole kuba yabawa akyali mulamu nga tannafa kati ewaabwe baleseeyo ate tebasaba ewaabwe baleseeyo poloti eyo eri mu luga ne basalawo bakomewo wano balinoona ebya wano beewera nti bagenda kwonoonawo wonna n'abafu bali babasendewo tebatukozeeko fuddo olwensonga bakimayo okunyuza abayaabantu era nga tulinawo bamaama bafaamu bazenga baluganya olwensonga nti mukadde baffe yafanga kyaliuganda naye bwe jajja oluvannyuma lw'okuba nti yafudde n'abantu ekintu yakikulamu nebayita patisi bazimiriza era netutuuka ku kufumiriziganya ne batwalaetukola tukikola mu mateeka era kakasabatuza polisi ziraba nga ziyitawo naye tewali yadde nemu tutataganyiza basome kyetukola tukikola mu mateeka era nga ripoti tetulina eva direct mu State House nani department era nga eri confirmed by the Residence Institute Commissioner
so yembeera bwekyo jjajja yabawa yaani era yawaani bamutannaga wakathayi abakyala abo yabawa ekyabwe nebakitunda alina kino kyekirekerawo kukowa ate nakyo baagala kugira nga bakiriza ekintu kyekitayinza kukiriziganya nakyo ensonga bakimuanga matowo yaani yebulijjozi muli bameka Kakande Benard ni council okuva mu Zakaro and Kampala Markets. Ekifo ekyo ekikubiddwako ekibaati ensonga ezo bavudde emabega ng'abooluganda nga bagezaako okunyigiriza baganda baabwe abaweebwa ssenga waabwe ekibanja ekyo nga ssenga waabwe akyali mulamu. Ssenga yabakolera ssenga waabo abawala Nankinga Agnes ne Nabukalu Jane yakibawa nga akyali mulamu n'abawakolera n'obuwandiike naye bw'amala okufa baganda baabwe ne babeefuulira nga bagamba nti abaana abo tebalina kutwala kibanja ekyo kuba takibawanga. Bwe twabatuuza mu nsonga ezo nga ffe ba kanso ne tusalawo olw'okuba nti baali baganye okutegeeragana tusalawo nti ensonga zino zigende mu kkooti. Kkooti yeneerambulula emanyi erage ani omutuufu alina okubeera n'obwannannyini ku kibanja ekyo. Era omusango twaguteekayo mu kkooti eya famire etawuliza enkaayana za famire ne tubawa empapula ne balaga nti bagenda kuddamu empapula ezo bategeeze kkooti obwannannyini bwe balina ku kibanja ekyo. Kitwewuunyisizza nti ate bo baddukira mu State House ne babaako abantu be bakwatagana nabo kati bakozesa amaanyi so nga ate omusango guli mu kkooti bakozesa amaanyi basobole okuwamba ekibanja ky'abawala bano nga babanyigiriza olw'okuba nti bo bakazi battu banafu tebalina ssente beegasse ne bakifeesi nga bakozesa n'amaanyi okuva mu State House basobole okuwamba ekibanja ekyo. So tubadde tusaba yenna gwe kikwatako ensonga zino ziri mu kkooti tusaba kkooti eramule n'obwenkanya. Let me do you tawano. Kumizani bampa mume. Echi. Kumizani. Nicho ulide chenye ngere jota ulide. Ulide mizani. Ulibana mutababyambi mutuyambe ebibati babitukulidde mutuyambe gavumenti etuyambe tuyambe bagenza ku siteeti ewalazode ne bagamba gye bakozesezza ofiisi naye nga tuyambe kubanga ekibanja kyaffe abaana babukojjako bakuwagala okutwala ng'okubba ogubya ettaka ekibanja kyaffe si kyabwe balina bakitaabwe ffe olw'okuba tuli bakazi tebaba batulyoga abaana be twakuza olw'okuba tetwasoma bannange batusaasa ekibanja kyabajjajja naffe twakisangawo wetukulidde era wetuziikibwa wano ewajjajja. Amanya gwange Amanya gange sena mukabye mama yamusulawo tata yamusulawo tata bonna tata yabasulawo bamaama ne bateekinga ogwo omulimu obeera nga babalabikira ffenna ne tukulira kuno ffe tetwamanya bibanja bya jjajja kuba bajjajja balina kati kyebatamanyi waliyo n'ekibanja okuvaawo wansi ku bbombolo tuuka eri paka eri wansi kyonna nga kyabamaama ne bakirekera omusika nga babagabanyizzeko nga maama bonna baganda abe bonna nga bafuna okwo kino nga kya jjajja jjajja twakubya wano yafa bali abalenzi n'abawa ffenna tuli bazzukulu naye ffe teyatuwa naye bali yabawa jjajja n'awassaku n'ebbuni ffe teyatuwa te nga naffe tuli bazzukulu
kati era bino ebyasigala naliwo bawalabe bebamanyi yawa bawalabe bali baali bazzukulu kati be badde wano baagala ndowooza maama wange bamama waffe bafe banaafa olwo babba ettaka kuba beewagamba okuva eri n'eri n'okuva eri n'eri yonna waabwe basa abadiiransi bannamawulire balina okubataasa bazze nga baagala okubba ettaka lyaffe wano ewaffe ng'ate wewaffe abaana wano bukojja bwabwe ffe twabakuza okuvaanga bato bakoze obuyaaye ne batirawo obuyaaye n'abanene babateekamu ssente kubanga baagala ssente ettaka ly'abalugave abaana twazaala bazaale ne tubakuza ne bwe tubasomesezza ne tubawa n'okubawa naye ate ne bakomawo ne baagala okubba ettaka lyabwe